Bannange mwenna abampuliriza musana gwa leero mukkirize ekirango kino eky'enjawulo okuva mu ofiisi y'omulabirizi ow'ennamirembe. Olwaleero tuzuukukidde mu kiyongobero eky'amaanyi ennyo olw'ekikangabwa ky'okumenyebwawo kw'ekkanisa St. Peter's mu Ndeeba. Tusaasira nnyo abakristaayo b'ekkanisa eyo obusumba bwe Katwetu n'obusabadiikoni bw'emmengo era ffenna twesaasira. Ensonga egulumbiza ekkanisa okumalira ddala emyaka egiwerera ddala okuwunzika bw'etyo. Kiwuniikiriza, kiruma era kireeta ekiyongobero buli akiwulira. Kino kikoleddwa nga tukyali mu muggalo era ne kikolebwa mu biseera abalala ffenna bwe batugambira nti temuva mu mayumba gammwe. Ekyo nno kiraga nti abaakoze ekyo balina amaanyi g'emmundu era be bakkirizibwa okutambula ekiro ng'abalala ffenna tetukkirizibwa. Era kiraga nti be bantu abalina obuyinza okukola effujjo nga tewali abakuba ku mukono. Kino nno kitalo. Bannange, oluvannyuma lwa kino, omutuufu ali emabega w'okusiguukulula ekkanisa mu kifo ekyo ajja kutegeerekeka. Tweteeketeeke okumumanya ne kyagenda okuteekawo. Ng'abakkiriza mwenna, mbasaba temujja maaso ku Mukama nannyini nsi n'okujjula kwayo. Wabula tumanye nti bino ebiseera bizibu nnyo. Omulabe afunze ekyonga era asiikudde enfuufu etagambika kubanga amanyi nti alina ekiseera kitono. N'olwekyo abooluganda, Katonda atujjukiza nti newankubadde bino byonna weebiri, ye munene nnyo okusinga ebizibu bye tuyitamu. Yesu atuyigiriza okutya ng'oyo alina obuyinza okutta omubiri n'omwoyo. Abakola ebyo balina emmundu n'okulaga obuyinza era basobola okutta, naye batta mubiri. Tebajja kutta kukkiriza kw'abantu era tebalina buyinza ku mwoyo. Abamu ku ffe COVID-19 si y'anaatutta wabula entalo ez'ebintu nga bino. Neebaza bonna ababadde mu nsonga eno emyaka gyonna okuviira ddala mu myaka gy'80 nga bwe tutegeezebwa nga n'abamu tetunnaba kulowoozebwa titulibeera mu buweereza buno. Kale neebaza abalabirizi, baministers, abasumba, ababuulizi, bannamateeka baffe, abakulembeze mu Lubaga Division, RDC, Mayor, ababaka mu Parliament, ab-RC, abakristaayo mwenna mu Ndeeba, Katwetu ng'obusumba, n'obusabadiikoni bw'emmengo, n'obulabirizi bwonna, awamu n'obusabalabirizi bwonna. Stefano bwe yali akubibwa amayinja, abaamukuba baalina amaaso agalaba amayinja. Naye Stefano yalina maaso galaba kitiibwa ekyali kigenda okubikkulirwa. Nsaba abakola bino si wano bokka, naye buli gye babikola
era ne gye bateekateeka okubikola. Mukama ababikkulire, bategeere gwe balwanyisa. Nga Pawulo eyaliwo nga batta Suteefano, era kigambibwa nti n'asiima okuttibwa kwe, Katonda bwe yamweraga mu maanyi, teyasigala kye kimu. Kale oyo akoze ebyo, ate mu kiro, Katonda ajja kumutulaga misana ttuku. Era nze musabira alokoke ne bonna baakola nabo ng'ayolesa obuyinza. Abooluganda, tugume era Katonda atunyweze, kubanga bino bye bimu ku bitujjukiza nti tuli mu lutalo. Naye omugabe waffe ye Yesu. Bw'akulembera bingi ebitutuukako. Yeruva tuyimba mu luyimba olwo nti ng'akulembedde nnyinza ntya okubuusabuusa, ye bw'abanga antwala bulijjo. Embeera zino n'endala zireme okutuleetera okubuusabuusa. Era mu luyimba lwe lumu tugamba nti abalaba abali nnumba y'alibawangula. Engeri gy'awangulamu ebintu, ye sigala mu buyinza bwe. Oluusi n'atulagira ddala bw'awangula entalo ezo. Era mu luyimba tugamba nti ne bwe mbanga numwe enjala, andiisa ku mmere ye. Era n'ampozaawoza nga mpa amazzi ag'obulamu. Nsaba emitima gyaffe Mukama agiwozeewoze era atulage nti ye yennyini ajja kututwala mu maaso, kubanga tuli mu lutalo era nga tulwana n'ensi n'ebibi ne Sitaani, era atusuubiza okubeera abawanguzi mu linnya lye. Temujja maaso ku Mukama munene okusinga ebizibu bye tuyitamu. Era Mukama abawa omukisa ng'abazzaamu amaanyi, ng'abanyweza, si lwa kino kyokka, n'ebirala bingi bannange bye muyitamu era bye tuyitamu, ng'amaka, ng'ekkanisa, ng'eggwanga. Mukama abakuume. Nze omulabirizi Right Reverend Wilberforce Kityo Luwalira, omulabirizi w'ennamirembe.